بالله عليكم وعليكم يا بوسي بوسي بو اختلف فيه الناس اما انت بقامبا اكوما كديني وادو وكادو وكادا زيوانا ما نعبانا يباو لي لابي يسو ميسا نبان جاليني دكتور بامو توالي دير باكدوا باكمالي دين اي اسوسي نابا نابا kubaita kubagira konsel kasoli sicharu ne ndo tchitegere asose na babulirana na basabati mudu na batekateka ngadoza yaba zokulanga sibiru muji bajja kwekwa wallahi bekubi ageze na kanjo mwana asoka bamwita gone ne gundi oyo siwa msajja agendo kusimuwa kubilingana yebo atyo okukakana ngengumi etabusi era ne bawandiika wakagambo nti results za DNA ngende n'omusirikali abamu baga nti akuma kabi mpokeri ne kabi bana abange kabi buli chupe tuze ntomo yayo Ali kabi. Kabi. Naba atakalu. Abantu bakanti aa akokogere bitali bitufu. Akamaliri yanga akamulaba nga mutufu. Take it, take it. Omukazi yenna mpagira DNA simanyi ba ulama kye bagamba kuyo tekirizo avokatera mwana rawasitana ababakitana sigana abalala bayinza otakikiriza naye nze ngiraba nti bwe tuba tukkiriza science mu bisigadde simanyi lwaki DNA tekirizo Ah, si kwesiga kwesiga nyeze ndi malaika nze kuntu. Nga kwesiga ne kwa tokiraba nti omukyalo oyo ne tumala tumukebera abaana bonna nga babo towulira nti ayeyongedde okusembera mu mutima gwo. Tokiwulira. Omukazi oyo ne bwomuwa ekibanja nti kikuwadde ekyapa mannya go Sabina Nadde. Kyapa kitoni kikuwadde. Webale kunzaalira abaana nga bonna baala. Tekijja ate abantu baba bamanyi gwennyini muwekka ku kitundu gwoba tomanyi naye abantu bona n'okuva ku banneibawo baba bamanyi jeni embantu mweziri naye lwaki omukazi akubonyabonya n'akulaga abaana abaana basanvu si babwinako babiri layini si yabwe ekintu buli ekirebera mu layini yakyo kiteekwa kubanga kifu toyinza kuddira amasanyalaze ga umeme n'okasibako omuguwa okutwala ente n'okoleza nti gake ono si wa mu layini muno n'olayini mwe muzanyisa ekyo obulumi buli ku kigambo ekyo allah oyo omuntu yamulagira tiwe ave ku nsi fitu kyalimbya kuzanya osomesa ne mu biraamo bataddemu ababbi atandike p1 omaze omukebeza
omanyi omwana bwamenya omusajja oli abalumbiririrwako sibaka sibonolera amaka nze ndibwa DNA okutuusa bamaseeka lye banansomesa nja kukkiriza okukyuka nveeyo naye nja kuvaayo lwa buwaze nga bwino yandwala naye bwanaaba bwino tannalabika nja kukkiriza sayansi ono kubanga ne uno owokuliiso bano bajja okuba bawaata emmere y'olumbe naye bakutya olabika ng'ensolo ogenda omugamba kagambikako empali ziri waggulu ku viivi ekirevu kiri eri ebiraba ng'afudde mwannyoka bakimanyi ne bannayibanga bakimanyi naye bakutya kati kyebaba baddira akatamiivu olumbe lwagundi ne bakagulira omwenge ne katandika okuyogeraawo ndyogera ekintu ndyogera ekintu enseri kankana kagwayaraira kogera byekitamiivu bonzi kagenda okukuba wekigambo ndete banakaleta kasibandeleta ja kwogera yagamba mukulu we mutowe ngundi mwana womutwale wa mukazi we yahi karimu abakazi kyebatukoze mumanyi obulumi obuli mu nsonga eyo obeeranga ne mukazi wo ne bakebera abaana bonna nga babo omukazi oyo mwagale nnyo naye bwe bakeberanga abaana n'ozuulamu abamu n'abatali babo sijja kugamba kyolikola naye ekyo kyolikola nga tonakisalawo soka weebuuze allah atuleetedde mulembe ali mugenda kuwangaala mu kyaffe tugenda akuuma omukazi wo nga mulina abaana aba ne bakuwaako ogu lujjukire nyama ye yagweya nyama kale same Qur'ani naye mwe abavubuka mubijjeemu omuzannyo fe tugenda katukuze bonna naye mwe temwalikozezza bonna emmere egendedde kola naye abasajja batukuzizza bangi bano bahaji kaweesa nga din etezinajja balinga balula abaana bayabulanga abaana baabwe naye nga era babalula bamanyi okusobola okukuma abakyala abo nga tebatagalatagala chansi z'okutagala bayina nyingi kati abaisirairi tudde ku baisirairi baffe ebintu ebyo bya bulumi nnyo bamamba baffe batuyambe mubutuufu twagala abaana babeere baffe asatu subhanallah ajja ekirowoozo kyowa abavubuka bakole batya nabatwala kaji muli ababiri abatwala wafunamu enkuze sunna mutaba n'omuta mu bulungi mwe basiraamu muleke kuwaza nti omwana anfaanana okufaanana siki fanna si Luganda.